mulaba gonna gammwe kyonna kyammwe wano wona waffe Mukama Katonda yeebale bannange wonna wammwe era saagala Mr. Robert nga mweraliikirira tewali kigenda batataganya musobola okukola buli kimu kyonna kye mwagala tubale nnyo mukulu Robert kale naye okyusiza obulamu bwaffe feeraba subi lyali lyatugwamu kuba muganda waffe yatugoberwa tubadde tubeera ku streeti tetulina kyakulya tulina twebaka naye okyusiza obulamu bwaffe Mukama kasukenzigulewo n'okuggulawo musobola okuyingira ne mulaba nemukebera buli kimu banaye gano gonna amativu nage gaffe gano gonna wabula abanaye twesiimye kino kisukka ne ku kyembadde nsuubira bannange era ddala zikusooka ne zitakuva mabega nga tuvudde wala Mukama Katonda w'amaanyi akola ebyamagerera ddala naye kati sokolayo mutufu tulabika bulungi tunyirira sokolayo muto wange alabika bulungi tuyina emirimu kati tufunye n'ennyumba bweti mutuufu abasingawe balenyo bali ddala Mr. Robert kale era nga buli kimu mukiraba kyammwe njagala muwulire emirembe naye nga we mumanyi Dr. Lumbuye yali best friend wange ku ssomero era we twali naye n'abanyumizaako namanya nti muli bantu balungi kyova olaba nasalawo n'enkola ki nemwegattako tubeere nga tubayamba naye wekiri Dr. Lumbuye agenda tandika okukolera e Kenya ku ddwaliro ekkulu simanyi oba yakibagambyeko naye era kyemmanyi ajja kibagamba baba tulina okugendayo tumulabe nga tannabagenda tulina okugendayo tumulabe kyemmanyi nja kuba mbalaba kamberekereze kale boss webale nnyo kale nja kuba mbalaba ku mirimu eyo kale mukulu gwe naawe amativu nogalabye kiki otunulajjo tunula mpola soke tugenda tukebera ekiriri eyo gwe erisi dining tubaye tetuliira ku dining naye ku luno Masembe oli waye sokumbuulire anti ekiro kyaleero ontwalako wa ubaisa weekend so twandifunyeyo akafo ne tugenda netukyakamuko n'emikwano gyaffe okiraba oti oli mutuufu naye tugende essaawa meka olaba tugende essaawa 10 tusimbule essaawa 10 wano tugende kubanga jjukira tulina oyitako eri saidi z'ekawempe sobola pikingayo ka girlfriend kange ekyo kibaba okiwulidde kalamuko naye baba kituufu weyagalidde mu bulamu buno owaye lwaki seeyagale obulamu bumpi gwali omanyi obulamu bulikyuka olaba nego twali twesibako nga tumuyitamu muganda waffe naye ali oyo bweru anyumirwa fe lwaki tetunyumirwa ali anyumirwa naffe tunyumirwa kale ekyenjawulo ekiriwo ye ali bweru wa ggwanga ekyo kyatusingako naye twetegeke tuve wano gye tugende obudde leka kale omusana guyinza okwaka gwe Masembe jangu naawe nze ngenda kuleka yangu omwana omusajja bawo namukubidde yali eri waggulu yazze dda
musajja wawo bamukulu musajja wawo bana mukulu nawe yazze eddaali n'olugyo lugadde bulungi olugyo lugadde bulungi naye baba ng'oli simaati naye ng'olaba olumu baba enda nenebuusabuusa sekkiririzamu naye olamu webutuuka nga nawe ekyukamu nawe tolabise bubi onyumye nange era ngezaako naawe obiraba ngezaako si wabi naye baba baba ngenda kulekayo nogenda noneka girlfriend kafe kali kakyala kange kenjagala okuusa kyo kituufu ojagenda okapiikingeyo obudde nga bukyali kisookera ddala tekamanyi kitundu ekyo ojagenda okajjeyo naye kyolina omumanya ofuna omuzigo gw'akaana gamba walaayo baba naye baba okufuna obuwala obulungi obwo mwana kizibu singa kakaluubiriza kino kiri kitegeera naye kyolina okumanya kiri akyo ekikulu nti wakafuna Yes, baby. Wange. Fulire nyote numa njala funa kyakunywa. Banzije nkoleko mukwano. Kale ndi wano ndi kuchatinga ne muganda wange. Omuto wange simanyiwa watuuse ndaba tatuuka. Ne wamukubideko n'omanya kikyalokola. Nkimanyi kyakola naye saagala musumbuwa. Weda ndi kuchatinga naye wano naye ngambi ali mu kkuba ajja. Kimanyi naye enjala emuluma kuba twavudde wano nga tetunaba kulya. Wow. Naye sweetheart, okimanyi nti nkwagala nnyo? Nkimanyi kubanga bulijjo okimbiramu. Naye bagamba ladies first. Okambadde naludeko ddala kino. Anti oli muyala nnyo osobola otandikira awo. Anti mpulira nga njagala kuliisaako. Bona ogira nga kuliisaako? Komasa kunkweka juice. Okiraba oti. Kiri oke leeta giraasi tuseemu. Naye kandyeko kubanga ndi muyala nnyo. Tewali buzibu. Bebe kanjira ndyako. Naye nja kitwala nti sinnalya ngoze. Kale tewali buzibu. Okay. Nakimanyi njagala otandika obeerera ddala wano. Ekyo olabye? Thank you. Okay. Wow. Tutandikire wano eno.
soka nkuliseeko ladies first. Obanza abasooka. Awo tuba tuggyewo eŋŋombe eri kibe kiri kali kamuwalieko onna kali okamalewo ombulire oba kawooma nengoye asamanyi mukwano ngaye nawe bebi lwaki onkokoonya kale mpa aya kale kwata ati tokaaba okiwulidde otya kiri kiriya nnyo gwasinga kale kusiima nina kye nandigambye naye nga nkireke nja kigamba wow you're so beautiful baby thank you nkyali mukulya kaneeba kayagala buntuge nze nja bulya wow gwasinga nziwe mbeera wano naawe nfiringa nga ndi comfortable mukwana bagale Kablaza. Cheche chiro. Atusada wenda watu wanu tubalinda. Nenga tetubalaba. Tutuse. Sorry. Sweetheart, gino savinge muto wange ne girlfriend. Owange tebamusabirira. Enza manye bichi byayagala. It's okay. Savinge. Nenga no mwangu yokuma nade mai like muchali naye nade nsubira okuba ebitusumbwa naye